Zino ndaba ka video nange ndaba ndaba ko ku social media na esira bako bitagasa ndaba ka video ngo muwala ayitawo nebina nga inebina lya bantu 40 halili na bwogu gom sagalo kebere ne ibawo akabina ke waliwe yakatu na namulabiye kati mukuyitawo nebina saluni ziba nendabirwamu Chinyozi na murengera Chinyozi na yasamiriranga bwakore emirimu naleta kana katambala kebatusiba batusaleke enviri nakasiba ku ntebe umana nayongera okutekena ngambirane bantu okutekena na tekena oh mwagala nkose kigambo kyammwe ekyokutekena kyaffe kyadda mweka papala.